Kino kye kyalo Maya ekisangibwa mu ggombolola y'ensangi mu disitulikiti ya Wakiso nga gye buvuddeko abazigu abaali babagalidde Ebijambiya bakirumba ne batemaatema omusawo ku ddwaliro lya Doctors Hospital Joseph Kakembo ne batwala ssente wamu n'amasimu ge nga n'okutuusa kati akyali ku bujjanjabi mu ddwaliro lya Galaxy Hospital. Aduze kuchalo chino katibali mkutia olabi sebi jambi ya abasuse okubati gomia. Na ye, kuyo wera litifu nyo nga batu zebe maya mpili ingisa. Ongo kwetu ulama ya pari chiyo na. Ongo ya insa chui itairimo chitoko chafi. Tusa wabusayibu ya ambi. Okuveli abaku watu wakujeli okweli nda. Okubanga batu kimine chitundu chafi. Kufuno kuyambi obo. Uli mtu wabirena ibi okweli. Kakembo gulisanze kudola gala kisensanji. Jachafuni robu janjabi atubuli dawa bibano. Engeji wa mulumbi emu. Mulumu yangi. Mwenge iwa yu nasikari. Po abatuze betuogeddeko nabo bagamba nti omenyi w'amateeka bususse mu ggombolola y'ensangi ne basaba ab'ebyokwerinda wamu n'abakulembeze okukola kyonna ekisoboka okulwanyisa ebikolwa bino. Omuntu ayegudde batali seefu. Kale omuze omuntu eyagudde wasikaali bakwe kumukwata adage nawe mukatoe. Kati we bamukutte ne bamusiba ne bamuteekako Ebijambiya. Ne bamugamba tutwale okwo ne baali bagulewo. Tukole kye twagala tetugenda kye tugenda kutuusaako. Tukaskali yaga Ebijambiya ate sala nyinyi Ebijambiya zawa nazo. Ziba zisala lazima kama zawazo ndende wa ona side wa wa sana. Kati olwa mazeni bajja ni bakonko na chiro cha tashi tu. Lazima kula kuita wale na isisa ni zetu. No, ni kuko na ramu na kaingi na katulu kaingi timu njuu. Ziko ona sana. Ate mtu wa mwezo kuyanga ya disorganization na wewe nga bakaka. Zeke ni nafutewa. Awe na kuko ni wangi wangi za timu polisi. Yale sikundi zima wanga nakubia kuchitende eba koze bambi wala Kasalo kuli Juma Sempala ne Edrisa Muganzi bogedde kumenyi wa mateeka obususse ne bategeeza nti polisi teyina busobozi butuuka mu buli kitundu olw'obutaba na ntambula emala okusobola okulawuna ng'ebyalo. Tulina obuzibu mu kitundu tekatawuni kansa efuuse ekizibu obubi bufuuse obubbi wanemanya w'olaba bakamula okutema abantu basatu omulundi gumu y'omu yafudde bambi yalemereddwa tewannayita nnaku bbiri balumbi omusawo waffe omukugugu tubali twesiga naye avuddewo ate nga badde atuyamba nnyo batulaba nti embeera esusse nezo ndowooza ku kiva twalina omukulembeze ku mmandi ewiiki n'engi tulimu omukulembeze akulya polisi mu kampala n'emirira ne ttiimu yonna yonna ne beeyama okuba nti sekibiteetereera etufaanye zippisa omupya n'ekizibu kye tusanze n'abaserikale bano kuba nabo baasaba nti entambula erawuna ebitundu byabwe zo zikaddiye nze nno nkubiriza omukulembeze ttanuyi eyava wano ekyentambula kitekese mu nkola abaserikale bafune entambula mu budde babe nga basobola okulawuna ebitundu naffe tubayambeko abakulembeze weesanga nti ekibba bantu n'ekitema bantu kijja kkendeera. Mmeeya wa Kyengera Town Council Omusiime Mathias Walukagga avumiridde ebikolwa bino eby'obutemu ebigenze byeyongera mu ggombolola eno n'ategeeza nga bwe bagenda okutuuza enkiiko z'ebyokwerinda ateme empenda ku ngeri y'okulwanyisaamu ebikolwa bino. Tugenda kutuula ne executive yange tugazeetinge ne council obukiiko security ku buli kyalo bantu beerondemu nga 67 ku buli kyalo na security ya kyalo buli kyalo nga kuliko abagikulira mpanga abaana ababba baana bamukituu amala kubaza n'amanya nti kati wano baggalawo saawa teriyo asobola kuva muwama najja kwana akalwaliro. Kigambibwa nti abazigu bazenga balumba ekitundu kino ekyemaya nga ne gye buvuddeko batematema abantu basatu baidezderio kasiita ng'ono yali musuubuzi w'ebyennyanja ekibuga kyemaya era ne bamutta. Bino ebijjidde nga n'akulira ebikwekweto bya poliisi mu Kampala n'emirwano Steven Tanui yakamala okuyita olukiiko lw'ebyokwerinda n'abakulembeze ebuddo okutema empenda ez'okulwanyisa obulumbaganyi buno. Abazigu Ebijambiya kati begasse kubabbisa emmundu mu kitundu kye kimu eky'eggombolola y'ensangi era kigambibwa nti emmundu eno ekyalimu. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Patrick Onyango ategeeza nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso kuba abatuuze bayangwa mangu okutegeeza poliisi. Noweli ni kulabako Delta TV amasukkulumu.